Bannayuganda bannange abali mu Uganda ne wabweru wa Uganda balamusizza. Subiremu ekuuma obulwadde bwa COVID-19 ssenyiga omukambwe. Abalwadde mbasaasidde mbaagaliza mutereere mangu. Abalamu mwebaze Katonda. Amannya gange nze Justin Nameere. Ensonga endeese olwaleero. Unfortunately yakunyolwa ya buswavu. Naye nga fortunately oba ekirungi ekigirimu ejjayo mazima. Okugoberera posti yange gye nkoze, omuntu ayagala okweyongera okutegeera oluvannyuma lw'okusoma posti osobola okulaba vidiyo, oba abatayagala nnyo okusoma posts zinareetinga bingi, vidiyo eyinza okukuyamba n'otegeera amazima. Abajjukira emabegako awo myaka ng'ebiri, omukyala Farida Nakazi bw'asoma amawulire ku NTV ayinako ne programu, yavaayo n'agamba ensi nti nze Justin Nameere nze mpeereza bbaawe message ezimukwana, ezoonoona obufumbo bwabwe, ezoonoona erinnya lye, era n'akakasa abantu nti alina obujulizi ku buli kyayogera. Abantu abamu weewaawo banguwa okusalawo ne bagamba nti ebyo byonna kirabika bituufu. Naye tulinamu abantu abeetegereza. Era abantu bangi baavaayo. Abamu nga naba former workmates, abalala bantu bakulu mu ggwanga. Ne bamugamba bw'obanga by'oyogera tobirinaako bukakafu. Jjayo posti gy'okoze ku Justin, weetonde. Pozi ng'obulina n'akakasa abantu nti abulina. Nagezaako okurisipondinga abataagoberera lutalo olwo. Nze posti gye nakola yali yakwewozaako era ku peegi yange gyeri. Nali nnyinyonnyola ekituufu ekyaliwo. Ne ŋŋamba abantu Nakazi bwe byayogera ku nze byonna bikyamu. Nga simanyi Wumalusali bbaawe. Muyita Wumalusali kubanga mu biwandiiko bya kkooti gye naddukira ly'erinnya Nakazi bwe lyeyateekamu ng'erinnya lya bbaawe. Simumanyi, simulabangako, soogerangako naye, ne ŋŋamba omukazi abadde ki. Ye nga yeeyongera kukakasa bantu nti kyayogera kituufu. Kkooti ewa eddembe omuntu yenna alumiziddwa, bakwogeddeko ebigambo bikulumiza, bikuleetedde loosezi, bikwonoonye, okuddukira gy'eri oba poliisi n'oggulawo emisango ng'amateeka bwe gagamba. Era nagenda mu kkooti ne neekubira enduulu. Nakazi bwe n'atukakasa nti obujulizi bwonna bulina, era ne mu posti ye yagamba nga ne bwonna ntwala mu kkooti nja kusinga. Olwatuuka mu kkooti eyatugamba alina obujulizi yatandika kutujuliza bbaawe. N'agamba nti bbaawange, anti bbaawange yagenda okuleeta obujulizi yabulina. Ne bamubuuza naye bbi ebya bbaawo ebyokuleeta obujulizi byaddi. Wabwe twaddangayo ng'ajja na bifaananyi bye. Ne bamugamba ebifaananyi tebiwoza. Ebintu bye wayogera ku muntu ono bingi. Kwajjukira ng'oggyeko ekyo. Nakazi bwe mu kwogera kwe yagamba nti omukyala Olive Kigongo, mukyala wa Haji Kigongo, nti nze ampa ssente empitirivu nwanise Nakazi bwe mwonoonera obulamu bwe ne famire, n'atuuka n'okuga nti nze namuteekako abamugoberera abaagala okumutta, okumuyiira asidi. Kooti ne poliisi ne bimutegeeza nti zino allegation ku muntu nnene. Obujulizi bw'oyogerako tuteekwa okubufuna. Ekizibu kisobola okutuukako wano ensi ne yeetikka Nameere, oba abantu bo ne banenyayi nga muntu mulala yali emabega wa bino. Obujulizi bwe wayogerako tubwetaaga. Bbaawo gw'ogamba nti yabulina tumwetaaga. Ne bamusamoninganga ne mu buwandiike. Omusajja teyalinnyako ku poliisi oba kkooti. Tuba tuli awo nga Nakazi bw'ataatubuulira. Omwaka oguwedde omwezi ogwa November 2019 atubuulira nti bannange mwategedde omusajja ate bino ebintu ye yali abyekolera. Yaggulangawo fake page ne yeerimbika amannya g'abantu ne yeeweereza message kugamba nga yeekwana. Ne tumugamba nga yeeweereza nga message nga yeekwana ne yeeweereza ne zi message nga ate akuwonoona gwe mukazi we nti ye.
era ebintu byonna byeyayogeranga bino byonna byeyateekangawo mbu nina abangoberera abakola kyabagala okunzita byonna yabinteekamu ku blackmailinga ne tungaako okugamba omusajja bbaawe yali aku blackmailinga nti okunzigyamu ssente konse kaakati bino byonna obimanya ddi n'agamba bino mbimanya bwe natunuddeko mu ssimu ye kuba essimu ye mbadde sisobola kujja akisesinga ate ng'eyange ye password agimanya agiyingiramu butereevu ne mugabo wavudde ku kinaatugamba nti oluvannyuma nga omusajja yamazinze n'okunneerimbikako mbatutte ne mu kkooti nti alina workmate waabwe kwene TV eyalina embaga ye ng'embaga ya mu wiiki nga 3 omusajja n'agenda n'aregisteringa bi fake numbers n'atandika okwerimbika mu muwala oyo nti naye amukwana abantu ku luno ne bagetinga concerned ne bagamba ennaafu is enough gwe buli omu abeera ku bbaawo gwakwana atuulaawo mu nnyumba n'atandika ku trackinga bamukwana yeze fake page ezimuweereza message zagamba zimulinda n'amala kuba screenshot ne zeedelitinga fake page ziri zaali zatusobera dda nga tugamba omuntu agamba nti fake page zimuweereza message screenshot zonna azirina zo zimulinda n'atuula n'akuba ebifaananyi n'asooka atereka by'anaalaga nakazi bwe ne zimala ne zeedelitinga kye nategeerako nga bwe bannyonnyodde mu posti nti omukyalo oyo gwe yali ataddeko ekyo naye yagenda n'omwami we era ne baloopa nakazi we ne Wuma Lusali nga bulijjo Wuma Lusali yetalabika ku poliisi n'amakooti era nakazi bwe yajjanga yekka bw'asika emiguwa bw'abannyonnyola kino naye ng'era yasooka kikkiriza nti kituufu omuwala akikola essaawa eyo oluvannyuma lw'ekintu ekyo buli omu n'amugamba gundi weetereeze abantu b'obeera owalampa omusajja n'akugamba ebintu ku bantu manya nti omusajja oyo akulimba alina direction ey'okukutomeza gy'akutwala gy'olina okulaba gwenyini n'ozuukuka ne weezuukusa wekka n'ogiraba atandika ye atugamba nti okuva ku tayimu eyo atandika okwekengera luba olwo era ng'ennaku z'omubbi bwe zibaana akebera essimu y'omusajja yali yeerabidde ndowoozo girookinga oba password yali tennagirookinga agikebera asanga kazambi kasasiro yenna omusajja gw'abadde akola yeerimbika mu bantu bifeeki peegi bye biki byonna biraba mu ssimu wa poliisi yalemerangako nnyo leeta omusajja oyo n'essimu ze omusajja nga tajja era twambala ne tukizuula lwaki yali tajja asumulula essimu alaba buli kimu ne mugamba kaakati mukyala nnyabo obadde oyagala nkuyambe muki naŋŋamba njagala onsonyiwe kubanga nange ndi victim n'agamba nti naye yennyini nakazibu omusajja yatuukanga ng'amu blackmailinga nga ye nti yagendanga mu ssimu ya nakazibwe ng'ajja accessinga amanyi password ye n'akuba screenshot conversation za nakazibwe n'abantu ab'enjawulo n'abiweereza ng'ate akozesa ennamba nakazibwe z'atamanyi nga yeefudde omuntu omulala ng'amugamba twahakinze essimu yo we hacked your phone era bw'otatuwa ssente bweziti bino ebintu tugenda bibuulira public konze ne mubuuza kubanze ngoberera otuula wali n'oyogera n'engoberera ne mubuuza bwe wamugambanga nga bbaawo nti bambulackmailinga waliwo abampeereza message baagala mbawe ssente yakuddangamu ki n'agamba yaŋŋambanga bawe ssente bakuleke kuba ye yali abikola ne mugaggwawo wonna era ng'obwongo bwo tebunnakuwa sigino nti omusajja ono n'agamba nasuspectinga nga naye nga bw'omanyi ayogera bino ayogera biri alina kye yali yakola unfortunately n'embeera nga ekyo kyekyaliwo nga mbikkiriza ne mugamba essaawa eno omusajja ono abadde abeerawo era ng'obeerawo nti abadde abeera mu nnyumba yange konzi oyo ayina kapasite ekola ebyo alina obudde n'obwongo obutono obuyinza okutandika okwerimbika mu mannya g'abantu batuuke n'okutwala mu kkooti gy'omazeemu emyaka twewuba ku mapoliisi nga ye yali mizannyo gye
ali waka wobeera n'abaana bo abaana abawala ne mugamba lwaki teweegendereza ne muganze essaawa eno sirina kyakugamba kuba kati o admitins ne bwe nneeyongereyo n'omusango ndi wakusinga essente ze banaakugamba okumpa nakazi bwe nkakasa tuzirina ne mugamba kakati nnyabo kwateko genda ku Facebook yo gye wasooka okunteekako ebigambo ebimpaayira abantu obabuulire ti ebigambo bye nayogera ku Justin Nameere byali bikyamu Nazuule yabikola oli waddembe okubabuulira katemba wa bbaawo nti yabadde abikola oba oli waddembe okubabuulira obubuulizi nti Justin si yabadde abikola ne mugamba beyond that tetulina kyakwogerako nangamba Justin nange omusajja namukyaye era n'erinnya essali nalyeggyeko kati neyita Farida Nakazi we ne mmawulire na buli kimu nabyeggyeko kuba siyinza kubeera na muntu bwatyo nange emisango nagimuguddeko ne mmuga kati obadde oyagala nziramu ogwokubiri nkuyambe mu ki yatuukako n'okuŋŋamba titwaligenze ku puroguramu ye mwasuze mutya ffe twanika omusajja oyo ne mmugamba ebyo ojja bikola ne bajjawo noonya bajjawo gye bali mugende mwanike ebbaawa nze ndi third party gwe mwayingiza mu katemba wammwe wadde omusajja yakufera teyakubbako bwongo n'akubaaga n'abujja mu mutwe gwe wayina okwerowooleza ng'omukyala tewali mwana muto nti waakalaba nsi walaba alabadda walina okutuula n'ofumiitiriza omusajja ono byakugamba Katonda ajja kunjooga kunvuula kunkola byonna bye wakola morova mu lukale kubajjukira nga bwe nabagamba nti Nakazi bwe yasooka nantomentinga emyaka 2 olwampeereza message privately mugamba byoyogera sibimanyi olubuto lw'omwana wange olwokubiri lwonna nalulina ng'oli akulaga abeera mpeereza message oweereza bba wange message neebuuza ono abadde ki kati olaba yantomentingira emyaka 2 nga mugamba bannange bino ebintu sinze mbikola n'akulagako nti ne publicly teyakomaoko era na-attackinga nanumba publicly emirimu gyange egyafa mingi olw'ekintu ekyo essente zange ezaafa nyingi kuba ebintu byeyogera nga waliwo ba business partner nga patyamu ne bagasookotereza ebintu byo ne Nakazi nina foundation kitongole ky'obwannakyewa Nameere Foundation petroni waffe yatufuniranga obuyambi obusinga ng'obumu yabutuwa obulala alina gy'awandiika ne batuyamba byonna byafa kuba ne petroni yapuulinga out ovanga ku muntu okugamba nti omutaddeko n'abamutambulirako omusajja oli oba yatuulanga awo oba omutwe gwe tegukola n'agatta bintu ate nga ne gwe babibagamba Nakazi bwoba naye aliko ki nze sirabanga ku mukyala gwe bayita Olive Kigogo era soogerangako naye mmanyi mwana w'omu ku bamaneja ku UBC gye mbadde ne share drink from my cup sirina kirala kiwanvu kye mbamanyiiko nga family soogerangako naye naye Nakazi bwe yali convinced nti nze Olive ampa ssente empitirivu nti nze nnombe Nakazi without proof kakati essaawa eyo amaze alabye nti ate bbaawe yabadde abikola kati gomanyiba byonna ebiboozi bye wawuliranga Kigongo ayagala kutta musajja yatugamba nti omusajja yali tayagala kujja kwanjula nga talina ssente zijja kwanjula okwanjula kubulayo ennaku 3 n'apangawo ekiboozi nti nze Haji eyali bbaawe ayagala kunzita kati oli nti olw'okuba erinnya ly'eddene era ndowoozanga ono bwakigamba abantu tebajja ottwala naye ne mugaa lwaki gwe omusajja amannya gonna gazzaayo noona n'akugamba Kigongo n'akugamba omukyala Kigongo n'akugamba Nameere n'akugamba oyo munno bwe mukola Flavia era nga gwe tosobola tuula n'ogamba nti naye bannange ono buli omu ye ali ku ye nga gwe tosobola abakyala abagezigezi asobola okulaba omusajja apangapanga ebiboozi apangapanga ekibeera n'amubuuka abakyala Mukama yatuwa a gift of intuition use it kuba abafere bangi namubuuza onteeka otya mu leve eggulawo fake page muntu gwe tibannange saamanya ne mugamba kakati ekyokusonyiwa si kyekyali badde ekikulu kuba namugamba Nakazi bwe ne bwona neetondera ne bwompa ssente mmeka even court can't compensate me ku damage gye nasafaringa ne psychological torture
gye wateeka ku nze n'abaana bange ne famire yange n'abantu bange abanjagala. They were tortured by your allegations. Ebintu bye bewalasana byaba torturing. Ebyo byonna tolina ky'osobola kukola. Katonda yekka yayinza okumponya n'okunkompese n'okundiyirira yekka. Ne mugamba kati nze saagala kwetondako. Nkuwadde amagezi. Genda ku Facebook page yo. Buulira abantu nti bye nayogera ku Nameeri si bituufu. Ne mugamba oli waddembe okunneetondera oba nedda. Ne muganza abantu b'ensobya mbeetondera. Gwe simanyi nkuzayo na ddiini yo kyekugamba na ki naye nze bwe kisinga era namuga nti singa nze mbadde ggwe n'alyetondeddewo. Oba abantu bankuba mayinja n'alize ne mbabuulira nti omukyala bye namwogerako bikyamu. Naye munsaasire nali mistaken olw'ensonga bw'ezi. Naŋŋamba abantu mbatya. Naŋŋamba society ya Uganda eri so judgmental Justin abantu mbatya bajja kunvuma bakole ki banzijukize bajjeyo kino bajjeyo ebifaananyi bye napostinga nga ndi n'omusajja. Ne mugamba lwaki bwe wali onnyonoona tewakijjukira nti society yaffe eri judgmental. Lwaki tewafunamu busaasizi buli gwe bw'oyagala essaawa eno nze nkubeerere nkufunire. Ne mugamba muganda wange mukyala munnange nnyabo nkuwadde ennaku 9 ng'abantu obabuulidde amazima. Ne mugamba omusango sigujjayo ng'ojjayo public emaze kumanya mazima gwe togwogera nako. Ennaku 9 bwe zaggwako naŋŋamba mu butuufu abantu mbatya. Abantu bajja kunkolako effujjo banvume nnyo. Ne mugamba nkwongedde ennaku 9 buulira abantu amazima. Era essaawa ya leero gegandeese kubabuulira ti Nakazibwe ebintu bye yayogera baawe yali abyekolera. Bye mbabuulira ge mazima. Court record weeziri eza mediation. Balooya we bali okubabuulira. Nakazibwe kyenjogerako ge mazima. Wabula nkulabula mukyala Nakazibwe. Singa ogezaako kuba oyina omuze ogwagala okudemonizinga abalala gwe weerungiye. Wagga okolerera nnyo okwagalwa kwa Facebook. Success yo n'ebiruubirirwa bwe bindabikira ng'ebiyimiridde nnyo ku Facebook. Naye nze nsukkakaawo. Nkulayiriraga nnyabo singa oleetawo embeera eyagala okufuula nti kyenjogerako tokimanyi. Oba eyagala okuddamu okundabisa oba okuleetawo okwegaana. Omusango ogwo kooti yo era ejja kuddamu bino byonna era ebijjeyo. Nze nakugamba ekintu kimu. Seetaaga kwetondako because sikikkiriza nti gwe Nakazibwe oyinza n'okunneetondera nga okwetondako kuli genuine. Genda ku mikutu gyo. Jjawo bye wayogera. Else kooti ejja bitugirawo. Komya okuntumira abantu. Kuba n'abantu abadde abantumira Nakazibwe. Bangi nnyo mikwano gye. Nze gye weeziri. Lwakubanga we nabagambye sazze byakulwana, byakukola drama, ejjayo bisiiti nga bwe mubiyita. Nazze kubuulira abantu mu mazima. Agaliko high court backup. Emikwano gy'abadde atuma mwebale nnyo kuba mubadde muntuukirira. Ne sister we yajja nannyinnyonnyola nambuulira naŋŋamba munnange oli yamufuulinga. Naffe twagezaako abamu yali yatukyawa. Bambi mwenna mwebale kugezaako. Naye njagala obbajjukiza nti nze ne Nakazibwe tetwali ba enemies, tetwali balabe. Nakola ku NTV nenvawo nga tetuli ba mikwano, ne tetuli balabe. Hayi nga bw'onaakola mu kifo ng'omuntu mwemanyi nga ba workmate. Tetwali na nnyo kitugatta oba kitwawula. Kati seetaaga nnyo kutuuzibwa kwa Tabamiruka. Yakola ekintu kimu, ajja obujja kye yayogera. Buli omu yeeyongereyo n'obulamu bwe. Kuba ne bwe nnaagamba Nakazibwe nti essaawa eno kannemereko kooti ekusingisa omusango era naye nakimugamba. Ti miliyoni ze banaakugamba okunsasula tozirina. Mediator yatubuulira nti kambabuulire gy'okoma okubanga wayanoonye erinnya ly'omuntu damage gy'ekoma ne ssente ze bakugamba omuliyirira gye zikoma. Mediator n'agamba tunula ku kooti wano teri atamanyi musango guno kuba gwatu bino ebintu byammwe byatuuka wala. Era n'alabula bannange ebintu bino yenna anaaliyirira bijja kubaamu ssente nnyingi. Kati ye Nakazibwe akimanyi ti ezo ssente talina gy'agenda zijja.
okoze ku TV kumpi ogenda kuweza myaka 2 okola ku TV okyapangisa ate olikola dinze ezirindiiri. Wano omwana bwe yayogerako nti bannange nedda nze ndaba industry si yesasula obulungi mwamwetikka gwe wennyini wamwetikka. Kati byenjogera ge mazima naawe okimanyi toyina gy'ogenda kujja ssente nze zindiirira Justin. So kola ekijja mu myaka gyo, kola amazima ng'omuntu ali mu kisiibo, kola amazima ge bayita amazima. Kuba kankubuulire nnakazibwe n'omuntu yenna ndaba. Only the truth can set you free. Amazima ge gakufuula ow'eddembe. Only. Kuno okwekoza ne mwekoza bu Facebook ne mukola ki ne mubikirira ensi. Dinayo teyina kyekuyamba. Amazima ge gakufuula ow'eddembe. Era nze namugambirawo nti nze mba kuba ggwe. Nze gya bulungi nnyo abantu ne mbabuulira kuba ge mazima. Amazima kwe gakufuula ow'eddembe so so okwekoza. Maliriza ngamba bwenti. Omuntu yenna ali eyo nga baali bakuwaayiddeko gw'omanyi kyempulira. Omuntu nga tebakuwaayirizangako balituuka ne bakuwaayiriza kuba ensi ewaayira. Kati gwe bw'olaba ng'omuntu alwanirira amazima ge nga nze bwe nnwanirira amazima gange bwe ngalwaniridde okuva lwe nagenda mu kkooti mpaka bwe gaazuuka. Muleke alwanirira amazima ge. Let people fight for their truth. Because it's until you're falsely accused that you will understand lwaki balwanirira amazima gaabwe. Bw'olaba alwanirira amazima ge, muleke alwanirira amazima ge. Abakyala abali eyo mwegendereze okupapa kubasudde awabi wangi nga nange mwende kuba ffenna tuyiga bwizi. Tugezeeko okulaba nti okwegendereza kungiko kuba abafere bangi. Abafere balaavu abantu abatayagala kukola bali okupalapalanya ebitategeerekeka bangi. Sirina lutalo lwonna lwendi mu kulwanira muntu yenna nti nnwanisa nnakazi bwe nkimanyi ennaku zino nnakazi bw'abaddeko mu kusika emigwana bano Bashira Gashumba Zaara Toto Basipika Kadaga baani sibiriimu. Nze ebintu bye mbagamba nabizuula emyezi 7 emabega. Singa byali byakubuukira nti nzije improving point saali muwadde ennaku 9 ku 9. Naalize nzibuka misinde nti bannange bannaye naali badde ng'akwatidde omubbi mu kituli. Naye nagenda mpola n'enkozesa emotional intelligence. Ne muganze nkuwadde ennaku 9 ne mwongera endala. Paka bwe nalabye ng'ate waliwo akagenderere. Ak'okwagala ye asigale ng'alabika bulungi nga nze gwe yayonoona nsigadde nnyonoonese. Ne ngamba let me tell my truth. Nga mmaliriza abalabye byenjogedde ne mubiwuliriza. Njagala okwongera okutangaaza mu kintu ekimu. Omanyi nnakazi bwe yayogera bye yayogera bafolowa be oba ye yabaweerezanga ku peegi yange oba bajja buzi oba baba babadde ki ne batandika omuze ndowooza ogw'okukimbanga oluyimba n'okukintuuma ti ggwe olina obujja ku nnakazi bwe iwajera soofu nnakazi bwe palapalapa please. Mu mawulire ge Uganda kati kino nakyo kankibayambye nkyogerere ddala kuba nze sikola nnyo vidiyo zino. I write. People read my writings naye ndowooza mubadde temundabangako nga nkoze vidiyo ninjiteeka ku Facebook oba ku mikutu gyange nga yange. Naye kati ndowooza na kino kankibagambire ddala. Nze mu mawulire ge Uganda neegomba abakyala 3. Neegomba Joyce Baagala NBS kubanga mukyala ate yakulira amawulire. Neegomba Josephine Kalungi mukyala yakulira amawulire. Emyaka 7 emabega bwe nava ku MTV naleka Josephine Anka musomi w'amawulire. Olwaleero yakulira amawulire ku the top news house. Kimpa a lot of kankyegomba ndaba nga kyegombesa. Omukyala omulala gwe neegomba ye Hatman Nalugwa Sekayi nti asobodde okubeera mu public life mu bulamu bwa TV n'akuuma amaka ge nga ga kitiibwa. Afumbye emyaka 10. Temulabangako Hatman nga alengezza bbaawa amuteeka buli wamu amukolamu temulabangako baana be nga abafudde ekyokukuŋŋaanya likes.
afumba emyaka 10 era ategeka anniversary celebration. Aina business ye ya catering, alima, aina ennimiro ze nnungi nnyo. Business ye akola emikolo eminene kuba bbaawe mugagga alina mikwano gye bagagga. Asobodde okuuma obufumbo bwe nga buli intact. N'abujja mu drama n'abufuula scandal free. Mwegomba kintu kyegombesa ate n'amawulire ge n'asigala nga agakola. Ng'oggyeko abo. Ate nga nabo si beegomba nti mbayinako ennugu. Mbeegomba as references. Timukwebuulirira okwange okutonotono. Ngamba Josephine has grown. Afuuse mukyala w'amaanyi. Look at Hatimi. In my own references, reflecting ku bulamu bwange. They are references. Naye ate era nabo sinzaga nti mbalinako ennugu. Mu basajja neegomba Morris Mugisha. Kubanga nagenda okuva ku NTV nga Morris anga. Olwaleero Mugisha ku NTV yennyini yaleka rising in ranks. Olwaleero deputy managing director wa National Broadcaster ye Uganda Broadcasting Corporation. Yonna si TV yokka, yonna ne radio zonna zeetwala na buli kimu. To me that is growth. Tinze gwe naleka afuna we million 2 oba 3. Essaawa eno ali mu million 20 akuumibwa, ayina emmotoka, n'ennyumba eya gavumenti, ayina biki okusinziira ku status gy'aliko. To me that is growth. Nze bwemba wakwegomba muntu seegomba nze kiwukola na by'okola, neegomba kiki wekifunyeemu kikututte empaka wa. So bambi abagamba nti Namere alino ayiwalana nakazibwe. Please organize your brains. Sirina kimumpalanya. She's a TV presenter in the struggle, a single mother like so many of us. Sirina na tekiriiwo. Simuwalana. Kubanga yagenda okukola bye yakola nga simuyinaako lutalo. Simuwalana. Era nakati namunyiigira, but I can't say I hate her when mulaba wali ngamba bamutta aveewo no. It's just that era ng'omuntu yenna okusinziira ku bye yampaayira namunyiigira. Naye simulinaako nti nze nnyinza okuba n'ennugu konna kazibu kuki. Nabagambye dde emyaka gy'akoledde akyapangisa. Nze kuba nti nakazibu asobola okwambala ekiteri n'ateeka ku Facebook n'afuna likes. Ebyo nga birumanze Justin Namere eroya ebyo nze omukazi ali mu kupanga ebyanga alina dream etandikawo TV yange in less than a year. Ng'ongamba nti nze nnyinza okuwulira ennugu ku muntu kubanga bamuwaanye ku Facebook. Me Justin muve ku bantu, mulekerawo okwesibanga ku bantu nti gundi ampala n'abantu tebabaliiko. Nchiza ne mu day to day life abantu mulina omuzaabana basenga wange gundi tebanjagalisa, bali banfitira, my workmates bakoze bwe kati, bali tebanjagala, bano bannyinako ennugu. Muve ku bantu, abantu tebabaliiko. Organize your lives. Buli omu tereza obulamu bwo wonna wooli, naye muve ku bantu okubeeteekako pozi ng'okirinako obukakafu. N'olwekyo bafolowa bannakazibwe mwama emidomo abamanyi ennyo okuvuma okujja ku peegi z'abantu be yasindikanga n'insighting ebibinja mu bifeeki peegi byammwe mu biki. Munneesonyiwe. Ekirungi mutegedde nti bye yali ansibako bbaawe ye yali abikola. Wuma Lusali. Kati muli baddembe okulumba oba bbaawe oba mu zifeeki peegi ze yaŋŋamba nnakazibwe ayina nga 15. Obeezoze muba mulumba mumuvumire eyo oba mudde oba wannakazibwe wammugwe mukati munveeko. Leave me alone. Buli muntu kikwate mu mutwe gwo abadde akyogera oba akirowooza naawe nnakazibwe waako. I don't have any reason to hate you Farida nnakazibwe, to hate on you, okufitina, okubeera jealous of you. Teriiwo. Nkubuulidde abakyala mu Uganda be nneegomba. Omukyala mu Africa gwe nneegomba bamuyita Mutola Jaledi Keyinde, ayina degree ya biochemistry ku mutwe. Mugagga abeera mu maka 2, bali tebalina mansions, balina 2 palaces, and she's only 40. Kumpi mwenkana emyaka. She's only 40. Aweeredde abaana be, afumbye makage, married to a responsible man, a pilot, abadde mu Time magazines, all sorts of what. She has lived a fulfilled life.
I check out Omotola almost every day. Mogoberera. You know, to the extent nti namukolako n'omukwano over time. So please, munzije mu levels eziwalana abantu tikubanga oli Facebook champion nedda ebirote byange birala nnyo. Gwolaba wano nesimbye mbululu bw'abavubuka noonya obululu district 27 ezikola Buganda. Nosula ebuvuma, nosula egindi, nosula biwoteri, nosula mu motoka, ewamu wogenze tolina na wakusula, amazzi gonna awamu gakubutudde, ewalala because you're in the struggle for real things. Ndi mu struggle eya future esuka ku Facebook likes, please. Mwabamanye nnyo okuvoola abantu. Kantwala omukisa guno nammwe mbatereze. Mulekerawo kwesibanga ku bantu you hate so and so, you're jealous of nedda nnyo omuntu wamwe temumunsibako.